obantegerekeka ebigambo nga byenkugamba essaawa zino era bwe yabigamba abasahabi be yali nabo ne bajja nga babigamba abantu okutuusa olwaleero kati ne tubyegamba oseede nolwekyo olina okutwala obuvunaanyizibwa nga bamwogeddeko omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam nti bye yakola ate n'okubeera nti obiteekako okubirowoozaako n'okubeera nti nno obitambulirako n'oteekako okubeera ng'okola otya obirowoozaako n'obeera ng'obitambulirako kubanga tewali loosi mu bigambo ebyo tewali kiki olw'ensonga lwaki teyamalanga gakola ki googera wabula yamalanga kumala kufuna buki obubaka okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala tukimanyi bulungi ti omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yabuuzibwanga ekibuuzo nga tannaba kubeera nga akimanya era teyakiddangamu olwaki olw'okubeera nti yayogeranga tasobola kwogera bibye nga ye wabula yalindanga obubaka ne bujja ne bumugambibwa najja n'atugamba bino obeera nga obadde obyetegereza ebisomebwa gonga omusomo sinnabagulambika wabula nga gujja kutambulira mu bigambo bwe biti ekigambo kyegujja okutambulirako gujja kutambulira ku mbeera yakwetegereza busiraamu bwolimu olwaleero obusiraamu bwetukola ki bwetulimu kati ffe nze naawe olina okubeera nti nno obulimu naye ngaate obukola ki obwetegereza ekyegedde kati weetegereze biidhinillahi subhanahu wa ta'ala mu bye mbadde njagala okwogera nti mbagambye mu bikulaga nti muhammadin sallallahu alaihi wasallam yabeeranga ng'alinda obubaka bugambibwe omuntu oba bumugambibwa asooka abutugambe oba bugamba abo abaaliwo kwe kugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti qul ya ayuha alkafiruna bagambe abange muli baki abange mu abakafiiri ekyo nekibeera bwe kiti ekyokulabirako ekirala n'agamba nti qul a'udhu birabbi nnaasi bagambe ye mulezi wabaki w'abantu mulabirizi w'abantu Allah oba kiki ekirala qul huwa allahu ahadun Allah aliki ali omu ndowooza bigambo bitegerekeka nti yalindanga ekyamalanga kujja nga era kimulaga nti bagambe bwoti etegedde nolwekyo ebigambo tebyali biki tebyali bibye awo nze ntera nnyo bagamba nti basiraamu bwe muwulira ebigambo ebifaanaganawo bwe bityo nga mubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga musobola okubeera nti mumusitula amakulu mumuteeka mu birowoozo byammwe mukakase bye yakola nga bituufu ddala nga naawe osobola okubikola n'ofaanana nga ye n'ofaanana nga ki nga ye omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam kubanga mu biriwo byonna bye tulabirako bye yakola byebimwogezaako byebimukola ki byebimwogezaako omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam oba tuli wamu byebimukola bitya byebimwogezaako ebirungi byeyakola ebiragira okubituukiriza byebimwogezaako Allah subhanahu wa ta'ala n'atuuka ekiseera n'agamba n'okugamba nti inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sibaguli ndowooza tuli wamu eyo aya mugikkiriza bulungi eyo tekkirizibwa bulungi eyo ti Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti ye kennyini inna allaha yenga Allah subhanahu wa ta'ala wa malaikatahu ne bamalayika be yusalluna ala nabi basabirani nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'alagira nti ya ayuha alladhina amanu abange mu abaki olwo ne batugatta sallu alaihi wasallimu taslima mubeere nga mukola mutya mumusabira olusabirira ddala nammwe abasiraamu abakkiriza lwaki kwebyo bye yakola ebirungi
kati olwaleero gwe ayagala okufaananako bwotyo kola ebirungi ojja kusabirwa. Omusajja yazimba omuzikiti guno tetumumanyi naye bwogutuukamu tetumanyi oba Muhammadi oba mani wamani naye tetumumanyi, naye bwogutuukamu n'owoomerwa ng'owanika sibe guli genda ozimba ogwe wammwe naye bona okutuukako abantu banatuuka nti Halidi yazimba guno nga bakola batya nga bakusabira nga bakuwanika wooli oba toliiwo sibe guli. Ogwaffe guli ogwekyengera fe betuyitawo bwe tuti olusaaliramu essola nga tuwanika ekyegedde byebyo ebirungi ebyetaagisiddwa okubeera nga bikolebwa bonoobikola swaluna ala nabi awo wetujja nekusala netubeera mawulidi netusalira nabi allahumma salli ala kubanga yuswaluna kusala ogambye kusabira mbadde ndowoozawe mbadde sinanyonyola ndowooza okunyonyola kwekubadde kulimi naye ngaekituufu kiri nti tugamba tusabira omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam olw'ebiki olw'ebirungi bye yakola okyegedde. Naye nja kuddamu bwe nti nga nkugamba nti bwe tusanga nga ekyo bwatyo si bwe yatulagira okumusabira nga teyatugamba nti tumale kukuŋŋaana kusoma mawuledi okumusabira awo wetukolaki wetuviirawo siba guli awo wetuviiramu nga tunoonya yatulagira atya okumusabira siba guli. Wagamba nti yagamba nti bwe tuba tusaala tugamba Allahumma salli ala Muhammadi oba bwe bayaziina Allahumma salli ala Muhammadi oba n'ebirala siba guli wetumusaalirira wangi otegedde. So n'olwekyo tulina okubeera nga tumanya nti tumusabira naye lwaki tumusabira lwakuba nti yatuukiriza ebyo ebyamulagirwa omubaka Allah subhanahu wa ta'ala byamulagira n'abikola n'abeera ng'akola atya abituukiriza. Nolwekyo yabadde Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ekyokusatu mukyo tukuutiroŋŋana nnyo okutya Allah subhanahu wa ta'ala buli yonna wetubeera tutya wetubeera tuli tusiiba tusobya byetusobyasobya ebyo mubimanyi naye ng'olina okubeera ng'ogoberezaako ki ogoberezaako ebirungi n'osobola okubeera ng'okola ki osonyiyibwa otegedde. N'olwekyo tukuutirwa okutya Allah. Hadithi ntuufu era ndowooza gitusomye kuba gitusomesezaako mu kutuba sibe guli ittaqillaha haithu ma kunta tutye Allah subhanahu wa ta'ala buli wetuwenna wetubeera tuli. Kati ngamba bwe nti bigambo bino njagala nabyo tubimirize bituyambeko okusobola okutuukiriza ibaadaati zino zetukola. Ebigambo bino bingenda okwogera njagala bituyambeko okusobola okubeera nga tutuukiriza kiki ibaada zetukola. Ekisookera ddala gwe mulimu nga guno gwe tuliko kati omulimu ffenna abazze okubeera nti tutudde wano kyetulina okusooka okukola okumanya nti ibaada kyolina okubeera akola ki okusooka okumanya nti ozze mu mirimu Allah subhana gyakola ki gyasinga okwagala oba gyayagala mu mirimu egyo gyakola ki gyayagala. Kati ki ekirina okubeera nga kikolebwa mu mirimu egyo Allah subhanahu wa ta'ala gyayagala? Olina okubeera nti nno okakasa omulimu gw'ozza okukola. Ekyokulabirako kyenyinza obbawa kisinga buli muntu olwaleero nga guno guba mukolo era nga bwe guli omuki tuguyita omukolo seeka ogufaanananga guno omukolo nkakasa bulungi nti ogufuula nti gwa bbeeyi n'okubeera nti nno gunaatambula bulungi bannannyini gw'okubeera nga weebali bannannyini okubeera nga bakola nga weebali nga be baasooseewo otegedde. Kati bwe kibeera nti omusiraamu yenna yennannyini buki yennannyini busiraamu amakulu yennannyini mukolo tekyetaagiddwa kubeera nti nno abuulirwa bubuulirwa otegedde oba ntegereka kyeŋŋamba tekyetaagiddwa kubeera nti obuulirwa bubuulirwa nti waliwo eddarasa
kubanga gwe kiki gwe nannyini mukolo. Kyetegeeza kiki nkyawula bwenti nkyawula nga ŋŋamba nti singa ffenna tuba tulina enniya efaanana nga ffe bannannyini oba oli awo biidhinillahi subhanahu wa ta'ala tetwalibaddemu kubeera nti nno tugayaala, kubanga singa Abdunasiri yennannyini kubeera nti mukolo yagenda okubeerawo ku mukolo nga naawe okimanyi nti naawe gugwo gukwatako waligenza okulaba nga tutuukira mu budde buki oba bitegereka byeŋŋamba. N'olwekyo obusiraamu bwe butyo bwe bwali badde tubutwala oba bwe tuba tubutwala era bwe tusabira okubuulirwa ebigambo byaffe bino bye twogera bijje gye muli oba bijje bituyigase tubeere nga tusobola okubeera nga tubutwala nga ffe bannannyini bwo. Otegedde bwe tunaabeera bannannyini bwo biidhinillahi subhanahu wa ta'ala tujja kwesanga nga tebakuyita buki tebakuyisa buki. Ekibuuzo ekiri awo kinnannyini mukolo bamuyita yayita kubanga abeera yimuteesiteesi era jjukira eri obeera nga okyali eyo mmanju bannange nze nannyini bannange ziki nze nannyini munaabeera ate ki ate wulira n'ekyokubiri ekirala n'okwambala oyambala mangu tebakusanga nga okyali muki mu lukanzu oluddugala kubanga abantu bonna bajja kola ki singa ffenna twali tufaananya embeera y'okujja mu mikolo bwegiti nga bweti nniya gye tuyina nti gugwo si gwange twali badde biidhinillahi mukolo gwaffe gutambula bulungi. Naye ekyomukisa omubi twesanga nga buli omu agamba nti si gugwe si bwe guli owesanga nga buli omu agamba sikola ki aseeka Abdunasiri anti yagenda okusomesa gundi anti kasajja ebali ba Khalidi ogamba nga ogenda okulaba nga osangawo babiri basatu bana abaali badde nga ffenna twakoze tutya kati nabagambye mbe nadde njogera ekigambo ekyo nagambye nti teeka enniya nga gwe ekintu kiki kikyo. Obusiraamu tobukolera kiki tobukolera mulala ng'era omukolo bwotogukolerani mulala era kyobutolaba nti kyesangibwa nga bye tusoma wano oluusi omuntu abirekera nannyini kubisomesa oba ntegereka omuntu abirekera nannyini kubisomesa ng'agamba byani bibyo byange nedda ekyali badde kituufu bwe tubisomesa bibeera biki bibeera bibyo gwe babisomesezza. Ekyokulabika ne bagamba nti bwe tuba tugenda okulya emmere tunaabe muki tubabe mu ngalo zaani zizo gwogenda okulya bwe tuba twambala olugoye soosa mukono gwa ddyo oba bw'oba olugjamu soosa omukono ogwaki ogwa kkono ebyo byonna gw'obikola. So either obusiraamu bwaffe obusiraamu bwaki bwaffe si bwa muntu mulala era bukole nga obukola nga buli kye bakusomesa gwe kiyamba gwe kubanga bwe tusembayo gye tusembera bakutwala kiki bakutwala gwe wekka na busiraamu bwo bwewakola simala bitegereka bakutwala nga gwe ne bakutwala gye bakututte bw'omu tewali asobola kugamba nti tugende naawe tewali okujjako okuwerekera obuki obuwerekezi n'akuleka n'abeera n'akuleka n'ebibyo byewakola ki byewakola mu busiraamu. N'olwekyo mbagamba nti lillahi subhanahu wa ta'ala twekuutire okubeera nti tukola nga tukola obusiraamu bwaffe. Ekyomukisa omulungi wano omusaizi ze tulimu ffenna tuli abantu abaki abakulu abaatuuka dde okukola ki abataasuubira okugamba nti nno omwana omuto banaamukuba nti tewagenze ku mbaga ya gundi si bwe guli wabula nga embaga ki embaga yiyo. Olwekyo mbaerira nti ki kituyambeko okusobola okutuukiriza emikolo ibaadaati zonna ibaadaki koze ekyokubiri ku nsonga eyo kwe kumanya mu busiraamu ng'obadde obuyingidde ng'obulimu nga bwe tubulimu mu mikolo gwaffe kye tutambuliza nakyo kwe kumanya n'obukulu bw'ebigambo ebibulimu munda ebigambo ebikola ki ebibulimu munda. Ekyokulabirako ku nsonga eyo ey'okulabirako ey'okugamba nti n'ebiri munda tujja kuleeta kyakusaala tujja kuleeta kyaki esswala bwe gituba tugitunuulidde olwaleero tusaala
naye ng'ate waliwo okugimanya nti eyina ekifo mu buki mu busiraamu, eyina ekifo mu busiraamu. Ekyo ekifo ekyo oteekeddwa okukimanya nti guno omulimu gwe ŋŋenda okukola. Kati ekyokulabirako esswala tukimanyi nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti assalaatu okusaala hiya awwalul ibada. Okimanyi nti ibada yakola etya? Eyasooka baada shahada, si bwe guli? Anti awo bwe tuba tuli mu ibada nga tetuli mu shahada, tugamba awwalul ibada gwe mulimu ogwasooka okubeera nga gulagirwa. Okitegedde? Kati olina ogutunuulira mu mbeera y'okubeera nti gwe gwasooka okulagirwa. Kati ekyokubiri mu kyo hiya imaadu ddiin. Esswala mpagi yaki? Yempagi yaki? Yeddiini, amakulu yempagi ey'obusiraamu, oba mpagi tugigambe nti yakubiri, kuba yakubiri mu buki? Mu busiraamu, naye ng'ate yeyimirizaawo buki? Obusiraamu. Otegedde? Ekyokusatu era n'ogisanga era esswala tuli mu bukulu bw'okugamba nti okumanya ekintu ekiri mu ki? Mu busiraamu. Ekyokusatu ojja kusanga nti hiya akhirul wasiya, si bwe guli? Nti kyekigambo ekyasembayo mu bigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'alagira abantu okubeera nga bakola ki? Okusaala esswala. So bw'otunuulira omulimu ng'ogwo n'emirimu emirala okugimanya, tuteekeddwa okubeera nga tugimanya mu bifo byagyo, nti esswala eyasookerwako okubeera ng'ekola ki? Ng'eraalikibwa mu mirimu gyonna. Etegedde? N'okubeera nti nno Allah subhanahu wa ta'ala, so nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti era mutunuleni era nti omulimu awwalu ma yuhasabu bihi abdu yawma alqiyama as-sala. Si bwetyo hadithi begamba nti omulimu ogugenda okusookerwako okubalibwa kiki? Kusaala. Allah subhanahu wa ta'ala yakugamba nti inna salata, mazima okusaala, taniha anil fahsha'i wal munkari, kusangulawo biki? Kusangulawo biki? Ebyobuwemu byonna n'empisa embi. La hawla wala quwwata illa billah. Ndowooza mulaba nti twalibadde tubeera nti singa otegeera omulimu gw'olina oba omulimu gw'oliko oba omulimu oguli mu busiraamu ogwakulagirwa n'oguwa valiyu yaagwo mu kifo kyagwo, walibadde ogukola bulungi. Walibadde ogukola otya? Walibadde ogukola bulungi. Era tewalibaddemu nankenyera yonna ebaaligambye nti kino kitta esswala, walibadde tokakanyala. Baaligambye nti kino kyonoona esswala oba kigikendeeza. Kubanga waliwo wetwaliseeka abaasi ne batugamba, oli n'agamba nti bagamba fa in wujidat naqisatan, si bwe guli? Ti bwerisangibwa ng'ekendedde ekola etya? Ruddat wasailu amaliha. Bwegambibwa nti egenda kubeera nga ekuddizibwa yo n'emirimu egikola ki? Egisigadde emirala. Amakulu kiki? Nti swala yegenda okutambulirwako ebintu biki? Byonna. Naye kati kyembaddemu enjagalamu ekigambo kigamba nti beerisangibwa nga nkendeevu. Naliko n'abaana ssebo abato ewaffe eyo nga baŋŋamba nti twali ku kigambo ekyokubeera nti tukutamye n'otatuukiriza kola ki? Kutama. Omwana nassebo n'ayimirira mu maaso gange nga ŋŋamba nti swala tefa lwa kutama. Nti lwaki? Ekendeera buki? Bukendeezi. Simanda mwe mugamba. Tugamba okutama ku maviivi. Arrukuu bwe tuliko ekendeera bukendeezi naawe bw'ogamba. Kale katuveeyo. Tugamba mbagambye nti bali baŋŋamba batya? Baŋŋamba nti nedda ssebo ekola etya? Ekendeera buki? Ekendeeza buki?
ekendeera bukendeezi wabula tekola ki tefa. Ne mbagamba nedda ssebo tugende mpola ku nsonga eyo tusobole okugyetegereza. Gweoyagala buli kanaku ekigambo nga kikendedde bukendeezi, waliwo atayagala kijjuvu nti tewali. Kati bwe kibeera nga tewali atayagala kijjuvu, kiba kitegeeza okukendeera kujja kuba musango muki munene oguyinza twali kutakutama mu butuufu, twali kutakola ki kubanga bagamba nti musaaza abasiraamu naye temumanyi kola ki, temumanyi kutama. Essola z'abantu mujja zikola ki, zijja kufa. Omwana kyava ngamba nedda ssebo feseeka waffe yatugamba ekola ki, ekendeera bukendeezi tefa. Owulidde? Ne mbagamba nti twetegereza ebigambo okukendeera bwebanga ekendeera bukendeezi tewali ayagala kikola ki kikendeevu, wabula ffenna twagala biki bijjo. N'olwekyo tutereeza okukola ki, okutama. Otegedde? N'olwekyo mbagamba nti eswala kyembadde njagala nti hadithi eri gye twogeddeko nti yakukendeeza swala togifuula nti ndaba ekola etya, ndaba ekendeera bukendeezi. Nedda ssebo manya nti olwo eba egenze era wano bwe ziba zisalako essente ezo ziba zikoze zitya, ziba zikendedde era nga tokyafunye kiri kyobadde oyagala. Oba obadde wakugula kamotoka kaba tokyakozeeki, tokyakaguze kubanga zakendedde, si bwe guli. N'olwekyo eswala tumanye nti bweba ekendedde ettabbu eba ekoze etya, egudde. Ate hadithi eyo erimu ebigambo ebyetaagisa okubeera nti nno omuntu abinnyonnyoka bulungi. Lwaki? Nti omulimu bakugambye bakuddiza emirimu gyonna. Bagambye nti essola bwe erisangibwa nga si ntuufu, emirimu gyonna kikola ki, ng'oddayo nti Allah subhanahu wa ta'ala yagamba atya nti inna salata tanha anil fahshai wal munkari. Kitegeeza nti eyo nze njogerako bwe nti essola gw'anaaba agenza okubeera nti ogenda gisaala, ebyo ebiri mu maaso tobisemberera obikola ki, obikola. Tokola ebyobuwemu ng'omanyi onookola otya nti onoosaala. Tobeera n'empisa embi ng'omanyi onookola otya, onoosaala. Kyekyalimu ekibeera nti neki kubyekangira mu maaso si bwe kiri seeka. Obyekangira mu maaso nga tonnaba bikola ki, si tonnaba kubituukako, ojja kusobola okubeera ng'okola ki, osaala esswala neebeera ng'etuufu. Ate mwatuga nti okola ebyobuwemu eswala 40 ate nga ziteeredde naku akati awo ogattawo otya? Nti bwe zibeera 40 nti ze baba bakusalako zokka mu 40 awo eribbanga mba nkugamba nti bwe baba bakuwa 40 esswala ozisaalira mu bbanga ki, ozisaalira mu bbanga ki. Kyalibadde nti nno ebigambo ebimu mu kwetegereza kwe tuliko seeka Khalidi, mu kwetegereza kw'ebigambo ebiri mu ddiini, bwe luba kuteerangawo ekigambo ekifaanagana nga bwe kityo ekyokugamba nti nnaku 40 bagambye 4 bagamba swala, bagamba nnaku 40 swala 4 40 days bagamba nnaku 40 kati sebo baali bakulaga ti mu 40 si gwe mwezi n'ennaku eziyiseemu n'ennaku nga 10. Kati sebo baali bakulaga bulazi nti ogubanga banga ogwo gwe bakulase musiraamu osobola okuddiramu ate n'okoleramu ekiki ezambi wakati awo. Ate kati awo n'obeera nga ate oyongeramu 40 amalala kati oli maladdi. Baali bagezaako kugamba nti bakugaana zendaba wakati waakyo kyekiri wakati awo anti ngasseewo bwentyo kyekiri wakati w'okubeera nti nno tokkirizibwa kubeera nti ndookola ki. Ekigambo ekinaasembayo mu bigambo byenjogera seeka nga byakutugasa twagambye nti twetegereze, tukola tutya, twetegereze ebigambo ebiri mu busiraamu bye tukola. Allahu subhanahu wa ta'ala ayina etteeka lyatugamba lituwulira bulijjo, naye ng'oba oliawo okulyawula
nakyo kiyinza okubeera nga kiki khalid nze bwendaba abantu abasitukasituka buli ekinmunoona naye ati olugira bintu si byakusituka busitusi kakati basebo era nze mbagamba nti mbadde kuki era otugamba sebo anti bwembadde onaasooka asuke nga seewo nti mbagambye nti Allah subhanahu wa ta'ala yagamba tugamba yagamba oba tugamba agamba agamba kubanga akyatugamba agamba nti a'udhu billahi minash shaitani rrajim njagala kwetegereza kiri kiramu kyakola kwetegereza ebigambo bye tukola mu busiraamu tusobole okubeera nga tukola ki waliwo kibayita wano bulijjo wetubeera tutambula mumanyiyo akano akazannyo ke bazannya nti ayeetegereza yakola ki ayeetegereza yakola atya sebo naawe oyinza okubeera oli mu busiraamu naye ng'olimu nga tobwetegerezanga ng'era togenda kufuna si baguli kubanga ffe tubeera wali tukatunulira bwe tuti naye nga tosobola keetegereza era tokafunamu naye ayeetegereza yakola atya kati Allah subhanahu wa ta'ala yagamba bw'ati ate nno aya esembayo mu bigambo byenjogera bw'onooba tofuddeeyo ojja genda okulaba nga nvuddewo nga totegedde na byensomesezza oba busajja obedda waali awo Allah yagamba bw'ati ti fa amma man a'ta wattaqa wasaddaka bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra sibaguli nayongera n'agamba atya eyo Khalid yogimanyi eddakaawo wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra awo bunyini awo tuba tugattagatta tusobole okujjamu byetujjamu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala ekigambo ekisookera ddala tugambye nti wa amma man a'ta omuntu yenna Allah gw'aba akoze atya gw'aba awadde okumutya Allah subhanahu wa ta'ala naye wasaddaka bilhusna ng'amaze kubeera ng'akola atya akakasa bilhusna ndoza abavunuzi abasinga obungi bagamba la ilaha illa Allah sibeguli wasaddaka bilhusna ng'okakasa n'ekigambo ani la ilaha illa Allah muhammadun rasulullah fasanuyassiruhu lilyusra embeera katugambe nti embeera yaffe ejja kubeera ngaekola atya ojja kwanguyizibwa mu byonna ojja kwanguyiza muki ojja kwanguyizibwa mu byonna naye ekigambo ekisookera ddala kyenjagala tubeere nga tugattaganya Allah subhanahu wa ta'ala asoose egamba nti akuwa buki aba akuwadde buwi okumutya kyekyokubiri ate ne wajjawo ekigambo ekirala okukakasa oba tuli wamu ng'ebigambo ebyo ebibiri okubeera nti oweereddwa n'obeera ng'otya Allah subhanahu wa ta'ala ekyokusatu n'obeera nti nno okakasizza nga byonna bitegedde okubeera nga byanjawulo kubanga waliwo olwaleero ayina okubeera nti Allah subhanahu wa ta'ala amutyanga naye takakasa oba tuli wamu kisoboka seeka manyimmo osobola okubeera nga omutya Allah subhanahu wa ta'ala naye nga tokakasa ekigambo la ilaha illa Allah okusookera ddala ti Allah yagira kiki Allah yasinzibwa mu bigira kiki mu biriwo n'ebiribaawo mu byaliwo n'ebiriwo n'ebinaabaawo okitegedde kati kyagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala nti akikuwa buwe ekyokumutya kati kyagamba nti singa Allah abikugattira n'abeera nti akuwadde okumutya n'ossaako okubeera nti okakasa embeera zonna zibeera zakwanguwa
kati obuzibu buvaawa ojja bujja wano owokubiri ti Allah subhanahu wa ta'ala yagamba atya yakozesa ekigambo kyolabira ddala nga ddala era kibeera kituufu mu bigambo ebyogerebwa nga nawe bwoba okiweye okiraba nti kikuwa amakulu amatuufu nti wa amma man bakhila omuntu bw'akodowala bweweekukola ki bweweekodowalira wakadhaba wastagna okoze bulungi nnyo n'obeera ng'okola otya ate nakyo kizze kyakubiri wastagna n'obeera nga weekuluntazza oba kwegaggasa n'obeera nga weekuluntaza nga okola ki tuvune weegaggasa oba weekuluntaza omuntu n'obeera nti okodowadde esente oziina tugendeko awo mu lulimi olwo esente ozikola otya esente oziina ate n'okwegaggasa okola otya weebeereramu nga betwogera ate tokomye ku ekyo wakadhaba bilhusina n'olimbisa ekigambo la ilaha illa llah muhammadun rasulullah fasanuyassiruhu lilusira embeera zo muganda wange zigenda kubeera nga zikaluubirirwa tugenda kukola tutya kati ndowooza bwe tusikaasika ebigambo ebyo ne tubyesemberezaako nze naawe osobola okulaba woosimba okusobola okukakasa nti nno lwaki ebigambo bwe bibeera bikaluubirira olwaleero lwakuba butatuukiriza oba kubeera nti nno bituukiriza nnyo katugambe nti katusookere ku bulungi nti tugambye nti Allah subhanahu wa ta'ala bwakuwa okumutya n'obeera ng'okakasa la ilaha illa llah ensonga zo zibeera zikola ki kati awo tuba twebuuza basiraamu nti mu mbeera eyo eyeesookera ddala embeera ze tutambulira bulungi twakakasa sibwe kuli twakakasa nga la ilaha illa llah twakakasa la ilaha illa llah kyetusuubira okubeera nti Allah subhanahu wa ta'ala yatuwa okola tya yatuwa okubeera nti nno tumutya sima tetumutya yatuwa okubeera nga tukola ki tumutya Allah subhanahu wa ta'ala ne tuyongera n'okubeera nti tukakasa Allah subhanahu wa ta'ala embeera ne zibeera malidaadi bwe gutyo bwe guli buli omu ayinza okubeera nga ddala mutuufu aleeta ansa ng'agamba sibe kuki nze bwe ŋŋamba nze nga nze oba gwe Sheikh Abbas ogamba nti ddala bituufu kiŋŋamba nti embeera si bukitya embeera si bweri ku lwaki bwetuli naye tulaba nga tukaluubirizibwa naye nze ŋŋamba tuyinza okugwa mu aya eri eryaki ey'okubiri nze bwe ŋŋamba gwe oba onoogamba bibyo naawe noogamba sifuddeeyo olwaki twekodowalira ne twegaggasa ku mateeka gaani ga Allah subhanahu wa ta'ala ne twegaggasa ne twekuluntaza ne bakusomera katugeze ne bakusomera nti booti bw'olina okuwasa tuleete ekyokulabirako booti bw'ogira kiki booti bw'olina okuwasa tokuba ndongo ng'owasa toleeta mukazi bw'ati afaanana bw'ati tambula mu kunoonya omukazi afaanane ajja okukuyamba bw'ati ne bw'ati ow'eddiini nga bwe hadithi bwegamba otegedde gwe n'otunuulirayo birala ensonga ne zibeera nga zikola ki weekuluntazza ku mateeka Allah subhanahu wa ta'ala ge yakola ki ge yakulagira mateeka mangi g'oyinza okulaba nga tugabuukako mu ngeri yonna bw'ojja kugenda mu nkolagana gye tukolaganamu ng'olaba tetukolagana nga buki ojja kugenda mu kwewola nga tetwewola nga Allah byakola atya bw'agamba ojja kusanga mu kusaala era nga tetusaala nga Allah bwakola ki nga tusaala nga bwe twagala nga tusaala nga bwe tukola ki mujje mukyetegereze kino ekigambo kubanga hadithi nze naakalabayo bbiri ezoogera ku kigambo
ekyokuwanika emikono ngamba nti takbiratul ihram esooka ngimanyi nti hadhiwa mankibaihi sibe guli eyogera ku kigambo ekyokwenkanyakanya ebiki ebibegabega eyokubiri neyogera ku kigambo hadhiwani udhunaini oba udhunaihi neyogera ku byaki naye wallahi allah tusaasire fenna abasinga obungi emikono tugiteeka wetwagala tuwanika wetwagala olidde omulala nagiramu ati omulala nagiramu katono omulala nagira bwati mba nkyali awo nga nkyabuuza nti oba tugiteekawa oli bwe yagira ati allahu akbar kati ebyo byebiri awo naye nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yakola atya yasomesa n'agamba okola ki katwagenda ku kigambo ekyokuwanika ku bigabega seeka netwesanganga nakyo kinnyini kyaleeta obuzibu kubanga abantu tugenda ne tubabameka babawerako wano kati onoonya ebibegabega onoonya ebiki babinoonyeza wano seeka kino nno bannaye munyambe tukikole olwaleero tukikole tugiteeka tuginoonyezaawa tuli ku kibegabega tunoonyezaawa hadisi tunoonyeza wano obutuufu nze bwenakyetegereza kale nga bwe tugambye tunoonya kwetegereza nasanganga seeka mubutuufu bw'okubeera nga twenkanyakanya nga tubadde tugoberera kunoonya bibegabega ng'emikono giri wano nga baabala kino nga baabala kirwa tebaabala kino baabala kirwa baabala kino kati awo oteeka okubeera nga waliwo okwegendereza ng'owanika emikono okyegedde ate era bwe baali babala nze ngamba sigamba omulala asobola okuba alina kyeyetegereza bwe baali basanga okubala okw'amatu amatu ate era baabala waggulu baabala waggulu nti wono oyina okubeera nga wewali wewapimira kakati obuzibu ne bujja nga bwe tuba tuganoonyeza ku kino tuganoonyeza ku kino ekigalo nga tugamba nti allahu akbar siba guli bwe tuba tuganoonya abasazeewo ganoonya naye nga ffenna abasinga tetukola ki ebyo tetubinoonya oba tugamba bugambi awo twayitawo buyisa allahu akbar twamala dda otegedde twamala dda ebiseera ne bisituuka ekiwanyi kati osanga esola nga mu nsaala gye tusaalamu nga tetuwa kiri kye tugambye nga twegaggasa muyo nga twekola ki nga twekuluntaza muyo kuba nabbi sallallahu alaihi wasallam yatwala ekiseera ekinene ddala nga ayigiriza ngakola atya ng'ayigiriza n'agamba bw'okola bw'oti okutama bw'oti owanika bw'oti emikono sibe guli hadithi muzimanyi hadithi neyogera ku kuwanika emikono negamba neyogera kugifunya hatta yayogerako naye ku kigambo hadithi ezogera mu kusaala nga tekikkirizibwa mu kusaala kuno kutusaala kujja bugambi istawu ne watalwawo kaseera kayinza kugamba mutereeze kiki layini ebyo nga tebyaliyo ku nabbi sallallahu alaihi wasallam nti yabiragira bwatyo nti tunagamba istawu notugirayo bwoti nogirayo bwoti nogaba bateredde allah akbar nokola ki ebyo tebyagira kiki sebe layini yamalanga kutereera hadithi weziri nga zogera ku layini kola ki kuzitereeza zibeere nga ziteredde istawu atadiru wala takhtalifu fatakhtalifu naye ffe otulaba gye tulwera wano wekisanze
ekyo ekigambo kya topi bagamba batya etopi wano bagikola ki bazambala nga batugamba musana nga batugamba kiki era bw'aba agenda okusaala agikola ki tajambalanga lwabuki lwa busiraamu ndowooza tukkiriziganya ffenna waliwo akigamba nti nno ajambala lwa busiraamu ajambala lwa nsonga ezo ezifaanaganako bwe ziti ezokugamba nti simamusana simanya kiki naye bwe kutuuka okusaala n'abeera ng'agamba nti ate tejja mumukkiriza kola ki tejja mukutama n'agikyusa n'akola ki naye nga tokibala nti kiri mu busiraamu okwambala kiki topi si bwe guli tuli wamusek tubadde ku kigambo ekigamba tudde tubadde tukigambo ekigamba bwe kiti nti twetegereze bye tukola muki mu busiraamu bwaffe ne tugamba nti tusanze ng'emirimu gye tukola mu busiraamu nga tugikola nga tukola tutya nga twekuluntaza olidde oba oli awo tetwakakasa kubanga bw'oba wakakasa nti la ilaha illa allah muhammadun rasulullah nti allah subhanahu wa ta'ala ye yalagira omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam okuyigiriza okusaala gwe n'otuula nga bwe yatuuka n'agamba nti bw'oba otudde otuula ku ntuula bweti mulaaka bbiri ate bw'otuula bwoti mulaaka esembayo era n'okola ki n'otuula bwoti bw'atyo nga bwe yayigiriza nabbi sallallahu alaihi wasallam ne bukeera ku makyanga gwe bw'oyagadde bw'okola ki bw'otudde ne bukeera ku makyanga gwe bw'oyimiridde bw'oba oyagadde oba oyimiridde ebigere obitunuza gy'obitunuza nga naawe bw'oyimiridde n'ebirala bye tukola bingi n'okwambala nga mwokutwalidde balinza tugamba nti temukendeeze ku ngoye zammwe ne mugamba nedda tetujja zikola ki zikendeeza awo nno simanyi lwaki ate mmwe ate mubizanyiramu nnyo awo kubanga empale namu temubaliwinga na kintu simanyi awo nze naye nga ŋŋamba nti omuntu yali baliwinze ekintu ekyo kyayina ku allah subhanahu wa ta'ala empale ennungi nnyo tetuganye nibe babagambye gikwateku kwataku gikendeeze swalere mukola ki kuzanya kugamba nti oba ogiraawo oba ebyo bannaye nze ndaba nti tekyali badde naam alaikum salaam ate oyo ekigambo ky'okuwunya ate kibi ddala nnyo nnyo afazaaliko kino si kihalalisa ekyokugamba nti afazaaliko eke naye ate ekyokufunya kyo kyakola ki kyagaanirwa ddala newankubadde oba ofunyizwa ki omukono gw'ekkanzu nga tokkirizibwa kusaala ng'okoze otya ng'ofunyize n'ekyo sebo oyo aba akoze ekikyamu mu swala era tokkirizibwa kubeera ng'ofunya olugoye so basiraamu tweyambisa ebigambo bino bye tuwulira tuleme kubeera nti tubidaddamu tubagamba nti gikendeezeeko ekola ki gikendeezeeko terinaamu tekola ki terinaamu kyezitowa kendeeze swala ebeere ngaekola ki etiriira n'ebirala bingi funya emikono nga bwe tukola ki bwe begirekeddwa okufunya naye nga ojja kusanga omulala nga si baafunya bwati ali mu swala otegedde ye talina gabonaabona mbwe ebyo bebagamba nti wani ala rusugaya emusimaya n'okwata bino ebyo nga bitakola ki tabyagala nabyagala biwuliriza nti mwe temugiranga ki obusiraamu temubuyiganga mwabulwamu mayanga mmwe obusiraamu mubuleetamu ki kajanja wonna owoyagadde sola ebeera ekola etya ebeera etuuka naye nga tujjukire nti nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam yali yatwala ekiseera nga nnyonnyola kye bayita kusaala n'atuuka n'okubagamba nti sallu kama raaitumuni usalli musaali nga bemukola ki bemundaba nsaala tugambye tubadde ku kigambo ekigamba nti wa amma man bakhila wastagna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusira
ekigambo ekyo tekikufuuziza kubeera nti nno okyusa nga nabbi yayigiriza kati kyafiiriddewa kifeera mu nteekateeka y'okubeera nti tusimbe layini gwe vaawo wano odde wali temukoze mutya temuteredde kati bwe mutereeza mujja kutuuka ku kigendererwa ekyokubeera nti nno esswala yammwe ekola ki etuuka. So n'olwekyo basiraamu tufeeyo nnyo ekigambo kyetugambye nti okwetegereza mu busiraamu kwetaagisa mwetuli naye waliwo byetutannaba kwetegereza waliwo byetutekola ki byetuteetegereza ne bagamba ekigambo nga gweoyagala oba bakube na mutwe okugamba nti ekyo kiyingire owulidde naye ng'ate bannange kigasa ki bwe twabadde twogera ebigambo byaffe sheekhe wa abudabbi bwe twabadde twogera ebigambo byaffe twagambye nti obusiraamu bubu obusiraamu buki bubu nga gwe nze si bwange nange nnyina obwange naawe buki bubu kati tulina okubeera nga tubugulumiza nga biki nga bubu bwojja okusobola okukola ki obutuukiriza naye bona olinda okubeera nti nno oba okolera ku muntu togenda kukola ki togenda kusobola butuukiriza. Okyegedde tugambye okubonaabona kwaffe kwandibeeranga nga kutambulira mu kwekuluntaza mu kukodowala nga tukodererwa ki nga Allah subhanahu wa ta'ala fa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna ekigambo la ilaha illallah nga tukirimbisa fasanuyassiruhu lilusira embeera bannange yeteekeddwa kukaluba embeera ejja kola ki ejja kukaluba naye ndowooza ekaluba mugiramu muti oba tuli mumirembe wano wetwebase mu Butanda tuli mumirembe awo nabo mulingizeeyo mumanye nti tuyinza okuba nga tuli awa tuli mu kubeera nga tulina byetukola ki byetugenda tetwakakasa bakugamba kino gwe okibuukako batugamba kino okibuukako kola bwoti okibuukako so nga kamalirize na kino ebigambo by'obusiraamu empazi z'obusiraamu ezo zetulina ettaano nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam okubeera nti yazituyigiriza kino mukitwale nga mukinnyonnyola nti zirimu byonna bimulabawo zirimu biki zirimu byonna byetuteekeddwa okuwangaaliramu gamba nga atya bw'omala okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala n'okkiriza Muhammadin sallallahu alaihi wasallam okukkiriza Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwe kutegeera enkola gye yayigiriza ekyo kyekitegeeza ekyo bimbeera bya busuubuzi ng'olaba nabbi kyagamba sallallahu Allah yagamba atya nabbi yannyonnyola atya sibe guli oba nze mukyamu ti Allah yagamba atya nabbi yannyonnyola atya ekyo kimu awo tuli mu byabusuubuzi tuli mu kuwasa tuli mu nkolagana eno tuli mu mbeera zonna Allah yagamba mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nannyonnyola sibe guli tewaali waddewo kigambo kisinga bukulu mu kugattaganya mu kusaala kubanga esswala fenna tugenda lillahi subhanahu wa ta'ala sibe guli ne mukolagana kati muddeeyo waggulu anti wano olwaleero gwe tuyirabanga ow'amaanyi nnyo yani wano mu dawula seema kutuumu sebo ne bennaabanzize era nange akagere kange kano bwe kasiiwufu era kajja kukola ki kajja mwegattako ayagala oba takola ki ayagala oba takola ki tayagala okyegedde kati nekituuka ekiseera nga awo kwe kubeera nti yenkolagana ekyasimbi ey'okubeera nga yaki yabbeeyi sigamba nti ndo wano tebasimbawo nedda wensimbye wenkola ki hatta okutuusa ne baatuuka n'okugamba ti omwana omuto ne babanga kwaba yazze edda nga yakusoose tokkirizibwa kumugjawo sibe guli tokkirizibwa kola ki bwaba yakedde tomukkiriza kola ki laba ikhtiraamu eri awo ey'okubeera nti nno ffenna tubeera ku muko guki gumu era mujja okulabira omugaggawo gw'osaala naye bulijjo omugala waaye bulijjo nange ndi wano sibe guli kati mugende ku gwokusatu ekyokusatu ki tuli ku mpazi z'obusiraamu azaka eyo senga twali tugitambulirako mu bino ebyenkolagana bino bye mulaba mu bitunoonyaamu ensimbi simaa tuzinoonyezaawa
simanya nzinoonya nnyo nga bwe mulaba tuzinoonya mulowooza singa seeka kyaliwo ekigambo ekyo nga kikolebwa omuntu yalibadde ng'anoonya ki eno mulowooza twalibadde tunoonya ki newankubadde tetujjagana kugamba nti tutambula nakwo kukkirizibwa mutuba tukinyezako eno twalibadde tulina enkola entuufu bannange ne mu bwalibadde mu butono bwayo nti ezitandikirwako ziizino mweziri ate nga teziggwawo kubanga bwekitunuulira gye kikomekkereza nti kale bazimpadde gye ŋŋenda eyo siituuke ate kuzizza senga ganaaba mazima n'omulala azizze ate onanvaako emabega naye azikola atya azisanga ate era azifune oba mulaba ebigambo ebyo otuuke mu kusiiba olabe rahma eri awo abantu bonna wano mubalaba bonna be bagonda bakoze batya basiibye tewali kuba tewali kuvuma n'ebirala bifaanana osegedde n'emikhalafu bagikola ki bagikendeeza n'empisa nebeera nga eyitiridde okugaba kubeera kuyitirivu kati emulowooza byalibadde bikola ki n'ekisembayo kyekyabagagga olwaleero abantu bakolagana bahaaji bakolagana twasisinkana ku haramu oyo n'abeera gwo omukwano ne gubeerawo paka lwalikola ki lwaliva mu nsi amanyi nti oli haaji twali kiki twali naye nga tejjukira kiri kye mwakola yali ibaada naye nga erimu ebyeki kubanga tewagendebwayo akola ki atayina oyedde kati obulamu bwaffe bwonna tubukaluubiriza lwakugaana kukkiriza nkola Allah subhanahu wa ta'ala gye tuteerawo osegedde kati tuli mu mbeera ey'akazigizigi nga bwe mugiraba eyandibadde kubeera nti nnyangu yakuvaamu singa tuddayo kati mwabali wano olwaleero mulowooza tulina kukola tutya twandibadde tudda ku mateeka twalibadde tukikola ki tudda ku mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala mu ngeri yonna mukoki nate mujjukire nalibadde nsobola okubeera singa nyina eddakiika nga 5 nembabuulirako katonotono ku bigambo obusiraamu bwaffe buno manti ŋambye mbadde nzisabayo njagala nzogeremuko ebigambo nga njagala nanyini wanaani addawo bwembazisaba kati ekigambo kye mbadde njagala okumaliriza nakyo nzikirize naawe amma neyaziza ekigambo kyenjagala okubakola ki okusembayo nakyo kyekigambo ky'obusiraamu bwaffe bwetulina mbadde njagala okubawaamu akabanga akatonotono bwemba mubijjukira naye oluusi bwe tubyerabira mubijjukira naye tukola ki tubyerabira kati obusiraamu bwaffe njogera waffe fe abaganda ab'euganda bwatuukayo mu myaka gye baatugamba 1000 bagamba 1844 bwe batugamba naye ndowooza twegattira wamu ku nsonga eyo lwaki temuddamu seeka okiwakanya tokiwulirangako kati bagamba bwatuukayo kale nze kyenasomako oba kyenawulira nekibayogera bulijjo kubanga kisifaayo kigezaako kyerabira bagamba bwatuukirawo mu Buganda katwogera mu Buganda kubanga twogerako koki bwatuukira mu 1844 kati mala okutuukawo ne butambula emyaka gino njagala mwetegereze obuprotesitanti oba obukatuliki obuprotesitanti ne butuukawo 1877 ate obukatuliki ne butuukawo 1879 bwayisaawo bwo katonotono osegedde kati kiri ekigambo kyange kyenjagala mubeere nga mutambulirako ebbanga eryo ery'emyezi emyaka 10 mulowooza bwali kumpi
obusiraamu bwali wala era enzija yaabo mugijjukire nti yalimu ebyabuki ebyobusuubuzi era mu nkomerero awo nabo bwe baalaba nti okubumenyaamenyaamanya okubutuusa we baabutuusa era baayitira muki mu kutandikawo era ebifaanananga byaki bya busuubuzi basookera ddala bya busuubuzi kati ne kitwala ekiseera nti nno kyenjagadde nti baabumenyaamenya ng'ate bwalina ebbanga liki ddene ne butuuka okumenyeka okutuuka buli kiki olwaleero kubanga bumenyefu nnyo bwe bumenyaamenyebwa bino wammanga bye byasinga okubeera nga bibumenyaamenya ebyenfuna bye byatuuka baamanya nti abano abantu tulina bakendeereza ddala mu byaki bye baalina amaanyi ne batuuka okubeera nti baagabana ebitundutundu byonna byonna ne batuwaako akantu aka ku mmeka ye babitobola ku mmeka byali kumpi nga 40 ebitundutundu byali 20 ne batuwaako kiki naye baali batuwadde 3 baali batuwadde batya baali batuwadde amasaza 3 si bwe guli ebintu ebyo birina okumanyibwa baali batuwadde amasaza 3 batuwadde eggomba ne busujju naani ne butambala kati waaliwo olutalo olwali awo wakati awo ogenda okudda abaawa sultaani azenga muzungu babazazi omuwalamu nemujja ne babawamba ne babagamba mubadampige butambala ne batuleka eyo ne batulekera akantu aka era temwabeera eri mwali mu lutalo mwali mulwanyisa bano mujje mukoleki mudde mu sisitimu ne batusuula eyo kati simbadde mbasaba ti oluvannyuma lw'okulaba nti twalina ebbanga eryo ddene naye ne bajja ne batuyingiramu ne tukola ki ne batuyuzaayuza kati olwaleero singa batugwako kubanga tugayadde nnyo mu buki mu busiraamu bwaffe obukola ki obuyiga n'obuteeka muki mu nkola waliwo ekuteeka mu nkola era omwami omu gwenjagala nsembyeyo omwami omu gwenjagala nsembyeyo ye yali omwami ayali ayitibwa ayatwala obwakabaka mu biseera ebyo omanya bwenjogera ku byakabaka seekoli yabimanyiyo ayatwala obwakabaka mu kaseera ako ayali ayitibwa Kiweewa oyo yamalako ennaku 7 mu ezo mu 2 naye kyeyakola nakyo kyali kinene nnyo lwaki bw'amala okulaba nti abasiraamu bamaze okutebenkera babaddewo mu mbeera yaabwe yayita buyisi lukiiko nga amaze okutegeka abaki bano bayita abasirikale abo babayita batya abambowa bitoli muganda babayita batya babayita abambowa yali amaze obbateekateeka we yabateekateeka sibamanyi amaze obbateekateeka kakati najja ensonga yabayitira 2 oyo omwami oyo naye ekyomukisa omulungi Allah yatusaasira ye tebamulwisa ayi bamukirawo oyo kankomeraawo kubanga ate oli yasinga okola nolwekyo mu mbeera y'okubeera nti nno tufe ku byobusiraamu bwaffe tubutambuze nga tubutegeera tujja kubeera nga tubuganyula naye ebintu bino bye batugamba nga tubuukabuukamu bubuusibuusi bagamba kino n'ogamba nja kukolamu kyenjagala tetugenda butuusa era bugenda tumenya era tukyakaluubirirwa mu kwewola tewakyali ayinza kumpola wano si bwe kiri tewakyali ayinza n'omukazi ne bagamba nyina omuwala tewakyali ayagala kuwasa ebyo byonna byonna olaba omusajja akeera ku makya n'anoonya omukazi e Masaka naye nga tuwangaalira mu kitundu Kingera otegedde ebyo byonna byonna bizzeewo lwakuba nti nno ki tetwekakasa buli omu ali mu mbeera eyo kale n'olwekyo nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atugase ne betuwulidde tuggyemu ebituufu tubitwale ebikyamu tubireke wano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.